Atumato oluvanyuma lwaba Congo wali mu DRC okuvayo emabega kawo ne bateeka embeera ku jeno yoweritibwa bulwa Museveni ne mutabani we amanyiddwa nga muhoozi kainerugaba ate nga we balina omukono mubayekera abafuukidde ensi yaabwe ekyambika ate kyaddaaki ye jeno avuddeyo ati bwabulwa n'akakasa bannayuganda n'abanna Congo ng'ayita ku mukutu ogwa zoom ogwabadde gutegekeddwa naddala abakulembeze ab'enjawulo aba East African Community era mu mbeera eyo tibwabula yavuddeyo ne yeegaana ebyokuba nga ayina omukono mu nsonga ezo ate jjukira abakongo bano bavaayo mu bukambwe obw'ekitalo ne bawanika ebipande nga beekalakasa nga bagamba nti amagye ga Uganda gafulume eggwanga erya Congo kw'otadde n'amagye ag'e Rwanda nga bagamba nti bano ate be balina omukono ogw'amaanyi ennyo mu bali abayekera aba M23 olw'ensonga nti omukulu amanyiddwa nga muhoozi yavaayo ku mukutu gwe ogwa Twitter ng'ate adifendingira ddala abayekera bano ng'era agamba tebalina buzibu yadde n'akamu era mu mbeera eyo tibwabulwa agezaako okwetereza kwe kuvaayo n'agamba nti obuzibu obukyasinze mu ggwanga erya Congo nti abakulu abo naddala abo abayekera abantu abasinga eyo ekibaleetera okuyekera eggwanga eryo ate mwa tebalina emmundu mu bumenyi obw'amateeka n'agamba nti ezo emmundu kankikusomere nga bwe yakyogedde the main problem are the illegal guns in Congo. These illegal guns have been there most continuously since Congo's independence. Ndiwozo ulida. Ntimubademo emmundu ezimenya amateeka naddala mu bantu bano okuva Congo lwe yafuna obwetwaze bwayo. Nagamba nti emmundu zino currently being held by foreign armed groups. Nagamba mbu essaawa zino emmundu zino eziri irigo abaziyina be bantu bano omuli aba ADF omuli aba M23 ne groups endala. Bwatyo yeti bwabula bwe yasobodde okwewozaako oluvannyuma ate olw'akazito akamweyongeddwako abantu abavuddeyo naddala mu ggwanga erya Congo nga bagamba nti bano be bamu ku batusibyeko abayekera mu nsi yaffe olw'ensonga nti babateekamu omusimbi olwati ne batubonyabonya okufa obufi. PROJOURN Media, likinga, commentinga, era subscribinga.